wakadawula okutyano yafulumya edda nga musava amagye gazinza kyanja ne gakwata sheeke ku by'obulumbaganyi mwe baakubira jjo n'okutumba amala amasasi ate gwe baasooka okukuwata naye yeewozezzaako mulimu basereebo nga boogerera omuyimbi lwa badaba ebisongovu ku by'okwanjula Nalongo Maggie ng'ono ye nnamwandu wa AK-47 tukulaze ensonga lwaki KCCA emenye kalina ebadde ezimbibwa mu paaka ya takisi enkadde omuzadde alina omuyizi wa P6 ne P7 bamuteeddemu waakamuyamba okusigala ng'asoma mu kiseera kino ng'amasomero gali ku muggalo ng'ateekeddwa abasomesa abakugu okumwanguyiza by'anaasoma nga bazzeeyo mu by'emizannyo tukuleetedde ekipande ekiraga ensenka y'empiira gya premier nga we ginaazanyibwa sizoni ejja etandika mu Augusti kyekwate mangu olabe ttiimu yo gw'etandika naye mulimu ne odi za betting ensava mipiira egizannyibwa ezinaakwesa mu wiikendi ng'ensawo yo nsanyufu gano n'amalambukedde olwokutaano agula 1000 zokka